tubabole mu masabo mu chachi mu muzikiti yonna tubole mu kuziika ku mbaga ne mu butale bwaffe ne mu hotels ne mu theaters ate mu lodge mubabole mu malwaliro amanya kire kyankuba Richard kulembera embeera zonna zembadde nkulembera ebisinga okuba ekibadde kisinga okunnuma bubadde bubbi na kukozesa bubi buyinza ebirala byonna tebibadde tebinkwatako ng'ekintu ekisinga okunnuma ate ekyongedde okula bubadde bubbi na kukozesa bubi buyinza kinnuma okubanga boys quarter y'omukyala speaker Anita Among kyekiroto y'essomero ly'omwana wange gwe nandyegombye okubanga mwasomera ng'ennyumba ye dwaliro lyange naye ssente ezo za miwa musolo mwamuwulidde juzi yasabye miliyoni kumpi kwagala genda mu bimpuuga miliyoni 5 kyentegeeza ng'ayagala bamuteereko fence ku ssente y'omuwa omusolo nze gye mbonaabonera ku iflis gye baleese mama wange gyata kyasobola tata gyata kyasobola nange kyekisa kyasobola naye nga banoonya ssente za kufensinga nnyumba y'ababbi nolwekyo ŋŋamba bwe nti waakiri nfe naye nga sirabye mwana wange ng'abonaabona ndi mwetegefu okufa kuba kyemmanyi bino bwe twali tutandika embeera eno ne muganda wange Bulola twasuubira ebintu bibiri kutusiba na kututta yakozeeko kimu ekyasoose yayinza okuba batusooseyo busoose ndi mwetegefu okufa Bulola ayinza okuba ali mu kkomera naye ndirwedde genda mu ttaka senga temulekerawo bubbi nkomyewo mu pule mbadde nazinga emikono era mbadde neggamye enkuba neŋŋamba naye enkuba n'obubbi kiki ekisinga okunnyiga nga enkuba mbutufu tenyinaako buzibu kyova olaba nga nze nantobye nzije nnangirire nti ku mulundi guno nsuubira ekintu kimu si kkomera si miggo mingi si kukola ki nsuubira kufa naye nga nwanyisa bubbi Anita Museveni bonna n'abalala bonna ababbye buli kisabbye boyi mugenda kunzita busi amanya mpitibwa General Bigirwa Moses owamwe gwe mumanyi obulungi nga ndi president wa Eastern Revolutionary Platform bwa ssanyu eri bannayuganda nti ebyobufuzi bya Uganda bizeemu okudda engulu bwe nsisinkanye abalwanyi bannanga abali wano bonna era nsaba mwekubireko mu ngalo basibu ne banyi twali twakola ensobi semasobi ne tuddira obuvunaanyizibwa bw'okununula eggwanga lino ne tubukwasa omuntu ogwo ffe ne tudda kivula kire kyankuba aze atagala enkuba ebadde mukubidde eyo oba yali yawummulira wasimanyi abalwanyi bonna abali wano twali tuvuga ebyobufuzi bya Uganda ffenna twali twasaasaana nga tulowooza nti waliwo abagenda okutuleetera enkyukakyuka so obubaka bwenze nabwo okuva mu Eastern bwa ssanyu nti nzizeemu okusinkana abasajja bange abamanyi ate nange bemmanyi abamanyi obusobozi bwange ate nga nange manyi obusobozi bwabwe mu lutalo olw'okola ki olw'okwenunula kakati bassebo ne bannyabo olutalo lw'obuli bw'enguzi mu Uganda njagala okubategeeza nti ekibutuusiza ku level gye luliko olwaleero lw'abalwanyi batuufu kusigala nga bakoze eki nga basirise naye abalwanyi abatuufu ke basituse notalo tugenda duwangula kambayo ekyokulabirako mu 2021 mbaleetedde petition wano okumanya abalwanyi bannange mbadde mu nkoze bubi mu 2021 na petition nga IGG ku nsonga ya corruption mu Uganda eno petition ti public document naye kambasomereko point number 6 gye twa documentinga ng'egamba right honorable Anita Among
abused her office when she summoned the senior Minister of Finance officials and directed that they cooperate with the Parliamentary Budget Committee to find ways of secretly including 30 billion shillings in the national annual budget for her private use. This is 2021. Ebintu byemulaba ku parliament olwaleero biri mu document eno. Mwai Museveni intelligence gyakolerako esibuka wano. Ali ku intelligence yange agikozesa ku bwerere. Kyokka nga alina intelligence officers bakola ki? Basasula. Ku bwerere tewali Mwai Museveni kyakola kitali wano mu document. But this is 2021 November. Kiki kye nafunamu? Nafuna CMI kunyola mugongo. Mu kifo kya Mwai Museveni okwadressinga issue ya corruption mu Uganda. Mu kifo kyaba abalwanyi bonna mu kiseera ekyo okwadressinga this document. Mu kifo kya IGG okwadressinga document eno. Bansetinga CMI n'enkwata ne bantwala embuya n'enkubwa nakati omugongo nkyagujjanjaba. Ebyono byali baddaawo. Naye baavuga emmoloka yange nze bankwata ssaawa 10 ez'akawungeezi. Ne bavuga emmoloka yange essaawa nga 2 ez'ekiro ne bagitwala ku mulyango gwa Anita Amongi neeweterawo bweti. Ne bapostinga akatambi omusajja abadde azze kutegula mumulabye. Omusajja abadde azze kufuna ssente. Ndi musiye mwayi mbonaabona na miggo. Eno emmoloka yange bagivuga ku ki? Ku kikomera kya Anita Amongi. Now ekyasinga okunkwasa ennaku ate nga kyekinsanusiza olwaleero nti abantu bonna baasirika. Abantu bonna ne bagenda n'obulimba obw'ekiseera obwaliwo mu kiseera ekyo. N'ekibiina kyange ate gunalinwanisa nga ate muganzi nnyo ate mu kibiina kyange. Ekintu ekyo kyantiisa nnyo. Ne ngamba kiki kino bannaaye. Ne sifuna ddoboozi linnyamba mu lutalo lunene bwe ruti. Kakati ndi musanyufu balwanyi bannaaye okulabika ntukomyewo ku luguudo. Ffe tumanyi Museveni ge mazima. Olutalo mbadde mulukedde sijui bafuutu soja. Waliwo fuutu soja amanyi Museveni? Njagala okubategeeza olutalo mbadde mulukedde abantu abatalumanyiiko kakwate. So njagala okubategeeza nti ndi musanyufu. Nze nga General Bigirwa Moses ne tiimu yange okuva mu Eastern Revolutionary Platform tutuusa obweyamo bwaffe eri balwanyi bannange ne bana Uganda. Tinze kipande kyenkutte kya lumbe. Sanctions at barriers. Tetulina munabyabufuzi wa Mwai Museveni yenna gwe tugenda kukkiriza kubaako kazindalo kakwata mu lumbe. Tugenda lulwaniramu. Oba tuluyuwa tulukole ki? Tuluyuwe. Kubanga tutabeere kyakulabirako abantu tebajja kwakitinga. Nze nize bulinzi muntu wa NRM kukwata muzindalo mulumbe nga nange wendi awo. Ndina capacity gumusikako, nina capacity etuma bagumusikeko, nina capacity eragira bagumusikeko. Kubanga bana abasajja olumalanga bajja beesimbawo bana abasajja bonna abali wano. Baali badde babaka ba parliament, baali badde ba governor, baali badde baani. Olwokubanga ffe tulina ssente kitufuula abanafu mu bululu. Mukitegedde ekyo? Ne weesimbawo n'omusajja we NRM abyo buwumbi 8 mu financial ya 5 n'aleeta obuwumbi 2 n'abukuteekako gwe n'ofuuka omunafu ye n'afuuka ow'amaanyi. Okitegedde? Kakati bwe tulwana luno olutalo ne tuluwangula kitukolera na nnyo kubanga bali betuvuganyanga nabo nga basupendinga sente nnyingi against candidature zaffe baba tebakyazifuna tuba tuli ku same what? Same level. N'olwensonga eyo n'olutalo tulongeremu amaanyi tugenda kululwana era njagala okubakakasa tugenda kuluwangula. A member of parliament illegally. She did not even participate in the legal means to become a member of parliament. She sneaked her way to parliament. How? About 7 people were contesting against her. Where did they go? Majority of them ended up in prison and they could not go to the nomination grounds. The only person who remained was Odeke. She was called Odeke Rose, Odeke Helen. This Odeke Helen
was scrapped off from being a participant in the elections by Electoral Commission, which claimed that she was not a voter, but while her details were very clear in the registration booklet or on the National Register. So, in the first place, Anita is not supposed to be a member of parliament. So when we are addressing her, we are addressing her as a local thief who started her theft and thuggery from the village. Okay? So members of the press, help us and trace the means and procedures she used to become a member of parliament before you even talk of being a speaker of this house. 2, the return of the members you see here is not a joke. We are just sending a signal today, but the practicability is coming. Tell Anita and the cohorts that we are not only going to deal with her, but we are also going to deal with the person who sends her, because we are very much aware that it is Museveni who uses her to make all the theft plans successfully, because she is a member of all the committees of parliament. As a speaker, she is a member of all the committees in parliament. Her not knowing certain things is even theft in itself. So, we are sending you members of the press, tell Anita that we are going to come to her physically, directly, and indirectly. If she has been dreaming of a successful tenure, it is yet to come to an end. As members of press, again, I am telling you that we have gazetted parliament as a crime scene. It's a crime scene. The people who are seated there, majority of them are candidates of Luzira Upper Prison, not even just the other prison, it's the Luzira Upper Prison, because they have caused a lot of murders to this country. Our roads have been eaten up by the people seated at parliament. Our hospitals have been consumed by the members seated in that parliament. So if we are looking at culprits who must be dealt with at upper prison, members of parliament are the first suspects. So that is a crime scene, and we have sealed it off. Just look at this. We have sealed the parliament off. They are operating in a crime scene. Thank you very much. I remain Ojobire Augustine.